bananga abavubuka abali eyo abalenzi abali eyo abatannawasa abakyanoonya kano kalowoozo kababbirako mbabbirako bubizi nze ng'omuwala ali mu bawala amanyi abawala mbabbirako mbalabula temuwasa bakazi baavu bananga temukwana bawala baavu mbegayiridde temukwana bawala baavu mulabine nabawala bye bagamba muno simanyanga njagala omusajja alina emmotoka njagala omusajja ng'alina kyeyeekoledde bavubuka bannange abaleza abali eyo mutandike nammwe okusettinga standards ezo nze mbabuulira mutandike okusettinga standards ezo otherwise mugenda kufa nga mbumugoba mukwano nze mbabuulira waliwo n'omuntu omwavu kale nga talina sente nyingi nnyo ziri awo nga talina sente kale naye ng'alina ku birowoozo ebizimba naye bano abawala baneno bemusanze mabala bemusanze mu street nkobuulira temubakwana temubakwana ate n'okubakwanako wa night stand temukikola kubanga mujafuna ebiwuka kankubuulire muvubuka munanga ali eyo ogenda kwavuwala musajja watungu oyagala simanyanga kusanyisa muwala kwana omukazi alina keyeekoledde woolaba omwana nga talina mmotoka tomwagala mpaka wadagula mutandika okwata abakazi abalina ssente kati wanesi wetuuse abawala banne babonyabonyeza baganda baffe bannyinaffe bali maziga kati nze mbalabula kano kalowoozo kali eyo omuwala nga tolina kyeweekoleddewo tolina nyumba tonnazimba tolina mmotoka teweevuka tolina bizinensi abavubuka temubakwana mubaleke balinye boda ne wigi zaabwe mubaleke bebakube mubaleke enjala ebalume bafiire mukakukapasa enjala paka balye ku sente z'abazadde baabwe bazadde baabwe babalabirire busimanyanga nze nkyali ku kampasi nsoma muzadde waakulabirire paka woonaafuna omulimu kati woona amala okwezimba n'ofunako nayo kyeweekoleddewo ojjafuna omuvubuka akwagala kamba buli abavubuka bali eyo mugenda kwavu wala abawala ennaku zino kyebaafuuka kizibu tokwana muwala talina kyeyeekoleddewo omuwala ng'oyo aba talina magezi gasevinga ssente aba talina magezi gamanya nti nno kino kigwe tunaatereka wano sente tujja ku investinga wali bano basimanyanga nti agenda mabala musimanyanga njagala shisha simanyanga nkola biki talina kirowoozo kizimba newomukwasa akakadde k'ensimbi agenda n'akagulamu engoye n'agulamu iPhone n'agulamu simanyanga biki makeup abo banange temubakwana mukwana abawala ng'omulaba alina omulimu alina wapangisa ennyumba yeeteredde income ayingiza ajja kunyongezako enaaba mu so nga neetaaga y'ekinaana ajja mukubira essimu akimpe naye bano nga olukebe simanyanga akawala kalina figa busimanyanga ajja kukubira essimu njagala kino njagala kiri temubakwana guno mulanga gw'abavubuka abali eyo mukwana abawala balina kye beekoleddewo temukwana abawala abaavu kubanga mugenda kufa abawala ennaku zino bali very demanding omwana muto ayagala omuvubuka wa myaka 25 abeere ng'alina emmotoka abeere ng'alina ennyonyi gwe nga tobiyina like seriously fenna tulina emyaka 25 nina 25 oli alina 26 kyokka nze njagala owa 27 abeere ng'alina emmotoka yeevuga alina ettaka yazimba kati nze bulijjo omuwala gwo bulijjo ebyo byakola gwe yabikola ng'oliwa mbadde mmanyi nti wonga weyagala oliyo abeere ng'yazimba ku 27 at least naawe olina yettaka tumanye nti tumaaji nga tuzze tutambula mpola nti kale yalina benzi nze ninayo kawishi kenvuga naye avudde ku zero oyagala musajja akutwale mumaka mukalina emuyenga bannange temubakwana mubaleke bebakube mbegayiridde omuvubuka alina emmotoka tokwana muwala atambuza bigere otherwise mugenda kufa nga muli bwavu obwavu bugenda kubaluma abawala ennaku zino bafuuka banyuunyunsi abawala banyuunyunta abawala bakuba enseke nze mbamanyi mbabeerayo eyo n'owulira ekiboozi nogamba bannange ono ayagala okuba muno oluseke talinaamu yadde omutwalo talinaamu yadde esatu naye yafunye omusajja we muvubuka ali myaka 3-3.5 ayagala amukuba oluseke temubaagala era kwana akawala kasita okabuuza obeera wa kyekwani amusira ati kampasi biki biki tomukwana noonya akola eyakoledde alina omulimu oguleede established alina pulani alinayo nettaka lye ye alinayo enteeze mu kyalo abo be mubabaagala be mubamwagala nze mbabadde gaabuwasaara henza mujja kungamba nga mwesibye ku buwala obunyirira obuli mu kibuga obwo obutalina ntegeera mutwe pulani nga tasobola kugamba nti noka investinge wano mujja kulaba ennaku ejja baluma obuwala bubbi obuwala buyaye kati so guno mulanga omuvubuka ng'alina mu ssente teri kwagala mukazi mwavu omuntu alina ssente agenda n'alina ssente abaavu beeyagale
Abaavu akwate mwavu munne, omuwala agamba nti ayagala musajja alina ssente afune naye ssente. Waba taziina agende ku mwavu munne ekigaali kitambule. Tukoye okutunyigiriza, temujja kusanga bawala ng'oli sebayinake yeekoledde, mutwale ate abasajja abagagga ate ye agenda afune omusajja bambi akyastrugglinga, ng'olwokuba toyagala kukola ng'atatandika okusitololi. Kati tugende ku level eyo, midiyoka gera ne midiyoka, omwavu lunkupe mwavu lunkupe, abagagga mukwale balina ssente mbakubira omulanga.